Kale, tu sinzi devu televu kumukutu viki exclusive, jyo sinzi de mbitundu vye guanga Uganda. Bitalo nyo nyini dala, eri famiremu, obwe danga bimugenda maso nokubanga mulaba embera, nga bwegenda mu maso ku interneti kuno. Era wenjogerera omuntu amazo kubera nga aganzikibwa mu nju ye y'oluberera. Mukadde kano tuli n'omu kuba mu nju agenda okubeera nga atweyanjulira mu bujjovu. Nga bitalo nnyo mukama. Kitalo mukanda. Amannya gaffe. Amannya gange bampita Ssemwandu. Jatunula mu kamera wali. Bampita Ssemwandu. Omugenzi ono olingani? Omugenzi abadde mukyala wange nga tuwangadde naye emyaka 15. Uzu billahi minashaitwani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbi alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'eddua. Mukozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kita gombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osulawo akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino ne nkusembera eddua ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki naddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abanadamu ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Namala okusindika enkofu gende banja amabanja gaba kubanjira gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga mwenye midolo alero kumasira abana adamu bompereze bwandi kobe nabyo bompereze zangu liye Bulaaya mbikwata nembe zingane mwandika ko papra nembe sura munyanja nensaba Allah gwe nsinza asumule ebyo bimukulemere awafiza ajifuna alimendo funa musajja mulunja amufuna sange ba ku namba 0752 9715 15. Mu myaka 15 ejo tuzalide mu abana mukaga abalenzi ba banana abawala babiri. Get that. Embere nejetia chibi nyo kubanti kade koli mukazibu kazito na yetu etago kumanya kuruwabo abata sobode kuja kuberao mukuzika mukwano gwabo. Embere no kujao omuchara ya genda kunyonya sente tukulimi zao familia yafe. Ebe bulungi kubatu wali mufamilia tali bulungi na genda kunyonya kasente warabu. Get that. Agenda di kucheyo. Kucheyo ya agenda ngabiri munya ogwa December 12/2. Lebase. Aita mu company ki? E company ya mutwara bajita ari karibu ngesangibwa yasangibwa Mengo opposite Mengo Hospital. We are company we sangibwa. Tuulira amaloboozi ag'enjawulo okuva mu bafamire ab'enjawulo bagamba nti omukyala yafunako ku buzibu n'ategeezaako kumu abantu be anemutuukirira kampani. Obuzibu obwo bwe buliwa bwe yasobola okusinkana n'abategeeza? Obuzibu omukyala yasanga obuzibu bungi nnyo. Owasooka omukyala yasooka kufuula tebamutukubira, yatukubiranga nga afunye obuzibu. Bagenda ku visiti, baligenda ku visiti yankubiranga nga tugenze ku visiti bantuteke maka. Kati ng'eri emirimu gyabwe ye baali bamuwadde gwa kusitula mwana. Tebagenda mu visiti. Ne batuuka ne mu hotel oba yali supermarket. Nangamba yali supermarket. Yali supermarket. Nangamba bakama be bamuyitira ku byokulya. Batuuka omwana n'akaaba, wakaaba. Mu myezi ena gye yali amaze sofa yali ayizemu Oluwarabu. Ne bagenda n'atambuzaamu abaana. Yatekawo ekyokunywa kye. Ne baki bwe yaleka watambuza omwana adda agenda okudda agenda okusanga kisyuseemu kakkala nga tekakiri bulungi. Teyakitwalanga kikulu kuba bantu baabadde abeeramu. Naye bwe baddayo eka ne bamugamba omuwala bosi yalina omuwala. Omuwala bwe ya n'abuuza maama we omuwadde n'amugamba ebintu bimuwadde byonna mu bujjuvu. Oluwala bwe yali akutegeeramu kitegeeza mu bujjuvu nti yali amuwadde obutoke oba obwali buwerako. So mu byokulya n'okunywa mwe bateeka obutwa? Byali byakunywa oba soda mwe bateeka obutwa. Actualizing abakubira abategeezaako? Yatukutukubira n'atutegeeza nga bwe byatambudde. N'afuna okukolola omusaayi n'akubya ne kampuni. Bwe yakubya kampuni akakuba kaweze ndoza tudde wali mu tenti. Kampuni
kusoka kampuni ya kubira boss na mugamba bamutwale mudwale kuba ya by then yali bubinga akolola omusayi no ngalumizwa no bulumi bo yatukayo mudwaliro bamukuba mutochi mukambamu asamena bamukuba mutochi mukamwa bamukuba tochi mukamwa obwa musawu na gamba to inabuzi to inabulwa debonna to inachi naye katukuwe treatment katumwa sawu bamukanga katukuwe treatment ye ngo muntu nakamba katari mungambe siri mulwade chimpesa treatment chachi ah ne baddayeka naye okuva ko obusungu ne butandika waka ne bona paka bo yale mera tatalia atanso kubeke ngeri adalo kuva kuchiri okulya talia ah butu ukolonga runako lutuka naga nankubya nanga halo biganyi lero nasanza ataka chupanga kaliko kumeza kaliko bajitarama rama ngegamba miezi mukaga limit ina gaka naka miezi mukaga kachi aga sinja bigumingiriza kanze kwe ku police kwaya duka ku police police ne mukwata ne receiving bwe ya receiving ate ne wa statement ate bwe ya dia ne kubira boss na amunona bwa boss bwa amunona nakomawo kumanyanga bamudiza boss kati ninyo ekitegeza wano yatoroka butolosi okwesimatula awaka agende ku police atoroka butolosi awaka agende ku police yatoroka butolosi nagenda ku police ne bwe yatoka nagenda ku police police ya muwandolinga ne mukwata ne muteleka we muteleseo ne itate boss ne mumudiza nibambuza gwe kicho yagana bagamba ndala kudayo ku company nebo basala ne bamudiza person nga police police bwe yamumudiza yamujjako ebintu byonna yangamba bwe yali agenda ba wa yafuna bazisa bagenda bamuwa sente bamuwa bijiji ah sente zo nna nazi mujjako kundiye na ye na gambo yansalide chi passport na muli nyisabas kwa tempola wano mukum police okudamu kumukwasa mukamawe ani amuwa sente bakamabe oba mukama wate sente za musanga nazo yazimujjako bujje sente zo zijanga ku bantu nga bwotambula abagenda bakuwa obuyambi abakusaasira saasira awaka paka ku polisi ate ekyo teyakimbuulire ky'olugendo olweyatambula naye nga ekikulu nti yatuuka ku polisi polisi nemukwata nemuddiza mukamawe kati mukamawe bamugamba muze obasi amugamba muze kuguye bamugamba odayokawo bagunaganze ngenda kuki kuofiisi kati bwagenda kuofiisi aŋŋamba webatuuka mukamawe n'amutikka mu bbaasi naye bbaasi eyo yalimu nga ye omuddugavu alimu muntu omu era basenja mu basenja abaali batambula mu bbaasi eyo weyalimu omu omuddugavu bonna basigadde bawalabu nga tebawunziganya weboogera nankubirira era steve netunyumya naŋŋamba ali omu bbaasi ndimu omu naye simanyi wa gye nkomerera kati awo weyagamba sina gye nkomerera awo naffe wetwakoma okumanya tetwaddamu kuwulira empuliziganya weyakoma weyakoma nga tebakwatagana na boosi we kyekyamuviirako batuuka mumuwa obutwa ensonga saagitegeerayo tekuba teyagituwulira lwaki baali bamuwa obutwa so amuddamu ddi okumuwuliza okubako lwakaaba nti ndi mu kibaasi bantise naye bantise nabo bawalabu beereere essimu yakoma awo tetwaddamu kuwuliza kati bwensiri kaffe nga families netwekolamu omulimu okunoonya omuntu waffe twakubira kampuni nze nembeera bubi eyamusayininga mukazi wange kuba kale saamuli bubi kuba yali agenze kuleetera ffe kuba bulungi nemubuuza mukazi waffe tumufunye tutya mumanyoko okuba ne tutandika waayita kale baatusooka ne batugamba yakugenda ku kampuni mukodomi wange namubanja nagamba leetayo miliyoni abiri kuba oli abantu babagula na bbeeyi bali babagula muguzi tudizoli tuleete omuntu wammwe
Tubagamba fere tulina sente kubaya ali agenze kunonya sente oyo. Kampani ya mtu alawa ne Uganda yebasaba milioni za 2. Badize boss sente. Sente ze yamugura. Agaba tubaba kugula buguzi. Tumudize sente ze. Kati aweza ja tubaba fere tulina sente ne waite naku ne tubaddayo. Nabagamba ah. Fatina kwa mulabye. Kati mulete milioni zari satu. Tuwa tumusajile passport ya de. Sente zo zatu kwa kuli ya lia genze kunonya sente. Abagenda neba agenda nti sente weziri. Agamba sente za fe. Sente za mtu zilese kati mtuwe kumulobo zigomo mfu goyo mtu. Tuba sasule. Kwa damuna wakamba kitufu nafe tumunyonya kunyonya tumanyi wawali. Uwanyuwa luba tumaka sente. Mkutu tumaka sente tubagama tugenze na kuna ekoro by then tekari. Katini nyo betubade tuogirako ne muganda wa mchiala mbofunze nga yesenga wavana. Atugambye nti waliwo embeera we yatabuka ng'omuwala oba mukyala w'omugenzi kati ayagala kunoonya kiyumba kirala ne basaba sente n'okwata pikipiki n'ogiwaayo. Kankwaina sina pikipiki kuba n'ennyumba yennyini nagisinga okufuna sente ng'olwo amaze tugambwa nti amaze okubula tunyonya obwongo bwonna obufuna sente obwongo okufuna sente nasooka kufunayo sente nasooka neewolayo sente ntonotono nga nzeewoledde ku piki byagamba kituufu kawenneewolya ku sente ku piki nga sente zenjagala tezimala nenkyusa nenjijayo kaadi eya piki nenzizayo ennyumba mwe tuba tusula kyekyo taata wange kya piki kyobadde obuuza. Tuzeeyo wali mugenze ne sente kampani bagamba naye genda nonya munonya. Kyekyaddako awo mu process. Kati kati process yaddako kwe okugamba nti twewola sente kunyonya omuntu kuba babeere bagamba munyonye naffe tunyonye. Naye nga ffe abanyonya ate betunyonye tumanyi tuli mu Uganda tugenda kunyonyeza waabwe ebweru ne tusirika. Olwasirika bano ne baddayo era still. Ok tebaddayo be baakuba essimu nga after 2 weeks olukiiseo 2 weeks ne batugamba Fatina yafa bazaali nga 8 erenje eyo yafa bwe tubadde tunyonya tumulabye naye yafa mutuwe weeks 2 kujamuzi okuvaku olwo weeks 2 nga 8 ogw'omukaaga twamufunye nga 12 gwa 8. Twalabanga mwesitudde okugenda ku kampani ne mukolawo ko ku nsasage. Kiki ekyali kiganyisiza enteeseganya okubanga zigenda mirembe mutuuka okubanga muteekawo omuliro ogwo? Ekyaleeta ekyo abakampuni baali batutte ebbanga ddene nga batubuzaabuza muleeteyo wiiki mutuliweemu wiiki 2 mutuweeyo wiiki 3 kati bwe batuyita nti ntyate nkya mujje mulono omuntu wammwe ate ne batugamba ate gundi yakyuse twalowooza nti kyekiri kye batukola ekya bulijjo kati by then nga naffe balina eno obulumi bw'omuntu bwaffe balina okukola ensasaggeeyo okuba nga tudimandinga. Ennyumba wagisinga nga munoonya sente zaakuzza mulambo oba zaakukyusa kiyumba? By then ennyumba okugisinga baali bagambye tusooke tunyonye sente ffenna tunyonye sente kati okugisinga bagamba sente zino nze njagala oba mumanye omukazi kintu kirala nnyo webagamba ku mukazi kati webagamba sente nze nasinga ennyumba mangu mbe nga nfuna sente zino nwa mukazi wange akoma otuddukanya amaka mu mbeera yonna. Rafrezalinga sente meka omuntu zayinza okwebuuza ezo ezatuusa okusinzaayo piki ogateko nenkyo? Ekya sente bannaye nawe tubagambye nti famire yaffe yali esi yesanyuse nnyo esente zaali ntono nenga nnyingi ku famire ng'eyaffe kuba zaagenda zaali 2,000,000 naye mwemanye bya manerendas buli lwoya olulukikya zo zisigala zirinyawulinya therout era paka kati zikyalinnya. So paka nakati ebintu byo tebinnaba kunonolwa ate twongera wongeze kuba omuntu ade tannafunibwa still oba olina kwongera wongeza ate kati oba ebinunudde ng'oggyewa sente ng'okyanyonya muntu wonyeeza ensatu ebyo kitegeeza kiba tannanunulwa. Bagamba
yali yakola ke miezi 5 nga bamusasula ke 3 mubanga eliyo nga tanababula yali abawereza ko ku sente ze baganti bali bamusasula kitufu sente yaziwereza ne mu process yo kugenda process je batwala okugenda nga wa family nkwambi si yali esanyusanga ne yali agenze okolerera Sentence to a Yarina Mavanja, Maria Jangafun, and that was the Zijang, no Wagundi, no Jan, no Wagundi, the Zawagun, no Musasua go together. As I to add it to watch two for nature, Zadu by then. Not to Sasuda Mavanja Gariga, Koranga again, the word. Zino Senten, Dara, Ezebanga, Yaria Corrida, Zo Company, Yatwalo of Nanswok, Zuanja, Sasuwe. Company. Yatwala obuvunaanyizibwa n'ezibanja kituufu naye mu kuzibanja okuzituwa twalemererwa ne tugendako bannamateeka waliwo yatuwa ku magezi ne tugenda mu bannamateeka kati otuma kugenda mu bannamateeka ate oba tonyiza ku receivinga ssente z'abandi Sente tonza zijjayo era tetwazijjayo nga tulinakozesa ssente z'abalizi nga twali tuli mu bannamateeka tebata kipinso twabalekera ssente zaabwe tusooke tumalirize mukama waffe kyali tugamba kyekiri ba kyekyo olowoozaamu nti kampuni eyina akakwate ku mpa ya mukazi wo olwobajabu bwayo ekyo ky'amaanyi nnyo kubanga yalajja nebbanga dde n'agenda okubira nze ng'ate yasoose kampani yasoka nga kampani kitegeeza kikwaka kwate kamaanyi nakali ketugambe nti batugamba omuntu agulwa bugulwa ne tusuubira nti ayinza nze okuba bamutunda bo ne bafuna mu ffe tufiirwe kampuni yatunda mukazi wo kituufu kuba batusaba sente benyini be batugamba eri tubatunda butunzi muntu w'emiliyoni 2 tumuzi kati era kitegeeza eyina omukono munene ku ky'okufa kwa mukazi wa ereza eri babosi ba kampuni yo nga bakyatwala abaana b'abantu mu buwalabu ate ng'embeera gye babayisaamu si nnungi nze obubaka bwokka bwe mbawa bagamba alla basaasire beetereeze bakole ebintu ebituufu bayambe abaana nga babadde babatutte babe nga babafunira obuyambi babalondola gye babadde bwe babakubira amasimu babaddamu kye kituufu kye baba ne bayambibwa oba sekyesitategeera bulungi oba balina branch eno n'eri n'eri bafune engeri gye bakwatagana bayambe ng'abaana baba bakyabatwala mashallah buzibu ki obwabaddewo nga omubiri gw'omugenzi gwakatuusibwa ne mutuuka okugamba nti si gwe gwammwe ekyokuva kugamba nti omuntu si waffe ekyo tetunnakyogerako kuba omuntu owaffe twali tumumanyi bulungi nnyo omuntu oyo ade amanyiddwa bulungi nnyo nga alina ebintu bye tumumanyiko ng'omuntu ekyadyeni era tetwakigenzeemu kiwanvu kuba omuntu ye yali amanyiddwa bagenze omuntu ulaga nga tulaba yoyo ennyini gwe tumanyi So kati kampani ekoze ogwayo mukadde kano akokubanga musibula mukyala wo ku nkomerero anti kampuni mu nkomerero mu kumaliriza yagamba yo ate n'ekirala nti yo ekwatizaayo ku kabugo era yabaddeyo ketukwasizaayo akati ni kaddukanye egundi Banga lino lyonna mukazi oli abadde bweru abaana wabagamba nti maama we yagenda ku kyeyo era lusozi ki lw'oyolekedde okulaba ngu bamatize banaatandika okubuuza maama waabwe gy'ali abaana omukazi ogenda abadde tamaze ebbanga ddene just amaze emyezi ena emyezi etaano gyegitwolese ne polosesi eno egaseeko bugasi kuba abadde yaakagenda kitegeeza omwana wamulekedde we mumulabidde lyeri ebyaka era emyaka gy'alina gyegyo kuba ayongeddemu buwongezi emyezi ena etaano mukaaga babitegedde bo we bali era wano bategeera abatategeera kuba alese abaana bakulu w'ekumi n'etaano paka ku esatu kitundu amaze kutuuka oba bakitegeera abakulu bategeera omuto paka leero takimanyi kuba agamba alina senga we gye yali amulese gwayita maama we kale ebisingako kaawo ndowooza byonna tubifunye tewakyali kimisinga Vicky Exclusive tujja kwongera okuba ng'ate tukola follow up ku nsonga eno mwebale nnyo mwebalire ddala